Ya omulabi waffe omulungi osiibye bulungi nkiwa era obulamu butambudde bulungi nga bulijjo tuba tugguse ne programu yaffe ey'omudaala Siraji Kizito nga wendi okukubiriza n'okutambuza ensonga ne bannange gye bali mu byuma okulaba ebintu byonna nga bitambula bulungi. Lunaku olwaleero ensonga nnyingi ezibadde ezigenda mu maaso era tujja tulumba emu ku emu newaddeyo ensonga ze tutasobola kulinza nga zizze zikula mpola mpola ng'ate zikula naffe. Twagala tutunuulira akatale kaffe ak'Owino. Owino yafuuka muzadde ebbanga lyonna mwamulemezaako erinnya ly'Owino naye mukadde waffe Ssebaana Katonda amummuze emirembe yamukyusa n'amufuula senti bali ku ddembe. Olw'ekijjukizo kya mukadde waffe omujulizi ali awo era ekintu kyatwala bulungi era kibadde kitambula bulungi. Naye Owino ajjudde emberebezi, ajjudde emitawaana, ajjudde ebintu bingi era abantu abakoleyo tebamanyi bulungi oba bakyali mu Owino oba bali mu basemaduuka oba bali mu bintu birala. Era mukadde waffe Kayongo bamuleeta Kiwalazima nga ali mu kujjanjaba COVID mu America okujja nga bamugamba ekintu kigenda era kyensuubira nti ekintu kyandibanga kigenda. Naye olunaku olwaleero ndine bakadde baffe abazze babeerawo ng'Owino abeerawo. Owino abadde n'emberebezi nnyingi emitawaana mingi okuva edda n'edda nga gijja gitambula gimwetoololerako. Bakadde baffe bano be bamu ku basajja bakulu abayinza okutambuza ensonga ne baziggusa ne tutegeera Owino we wava obuzibu era yatandika atya ajjemu emberebezi n'obuzibu buno. Era sijja nakuliisaayo nja kusooka nina ttiimu nnene n'ey'abasobozi ninawo ne bakama baabwe naye nga si Kayongo naye waliwo bakama bange nina founder muzeeyi Sempijja George waali y'omu ku baatandika Owino simanyi ddi twamutandika omwaka 7 ojja kubanga otubuulira. Ninawo n'omulala bano si be baatandika naye be bavujjirize abajjawo oluvannyuma ze bamukosa bamulyamu okyogedde bulala sikujja kumulyamu. Mukadde wange agambye bulungi kaatandika 7 nze nali mu lubuto maama wange ali mu katala. Kaira yimu abajja omulyamu bali baatandika gwe uli muli nati maama wange uli muli wajja mu bali kale si mu bali naye nga be ba management bebana akijja kutereeza ojja kitereeza bali be baatandika era mu mugosinze okulya gwe tomulaba ye yali ku management kati tali ku management. Kale etugala twafumanya history w'Owino tegere obuzibu buvaawa bwatandika emberebezi kyezijje zigwira Owino nga tunaba kutuuka ku kiriwo kati twagala tutegere bulungi history waako bwe kajja kakyuka emikono katambule kafuuke kikafuuka. Muzeeyi Sempijja nja kusaba otandike buuza kuba tulaba otubuulire Owino ali sente bali ku ddembe kati mwamutandika mutya n'emitawaana gijja gito mulumba yeddakaawo mu kiseera ekyo emitawaana egyo mwagiraba nga gijja nga tunatuuka ku mitawaana. Bassebo ne bannyabo mwenna abatuteza amatu n'abatulaba eyo gye muli, amannya agange nze George Sempijja Kasonko era nga nze founder ow'akatale kano ak'Owino. Tubalamusizza yonna gye muli. Akatale kano twakatandika 1971 era twava Nakasero nga tumaze okugobwa mu lujjaawo lwe mulaba kakati nabo we baateeka emidaala waali weereere awo nga lujja lwereere. Bwe tutyo eyali town clerk mu biseera ebyo omukulu Kaduyu bwe yatugoba tuvaawo nga batubonyaabonya buli kaseera batuyira amazzi batwala ebyaffe okutuusa lwe twekubira enduulu ne tuteesaganya ne twerondamu omukulembeze waffe mu kiseera ekyo era nga baamuyitanga Kalema Skive n'olwaleero akyaliwo. Bwe tutyo ne tugenda ne tusisinkana omukulu mu kiseera ekyo yali pulezidenti Amini era bwe yatulaba nga tugenda bangi ne yeebuuza baani abo era baagala kyabo kutuusa lwe yasiba emmotoka. Kalema olw'okubanga yali musajja mujagujagu n'avaayo n'agenda n'amwesimba mu maaso n'amugamba ssebo ffe batugobye Nakasero naye twagala kifo we tukolera kubanga akatale batugobyemu. N'agamba ye mugende ewa town clerk ne tumugamba ssebo yatugobye. N'agamba kale essaawa 8 mbaagala. Bwe tutyo ne tugenda ewa town clerk omwami Kaduyu mu kiseera ekyo ne tugenda era okutuusa lwe yamubuuza nti abantu bano
musinkana wa Amini twamusanga mu kkubo awo ku ssaawa ya Queen awo we twamuteega ye ng'agenda mu palamenti okutuusa lwe yatugamba nti ssaawa 8 tugende ewa town clerk. Bwe tutyo ne tugenda ne tusinkana ewa town clerk okutuusa lwe yamulagira n'agamba nti bafunire ekifo we bagenda okukola. Kakati bwe yava babuuziganya bokka na bokka nti ekifo kyo kiri ludwa. Okutuusa lwe twagenda ne tunoonya, twasooka okugamba ku ssaawa ya Queen kubanga waaliwo ekifo awo. Ku ssaawa ya Queen ne bagamba nedda ery'ettaka terigabwa. Ne tugamba kaakati wali awali paaka empya ne tugamba awo kuba mu kiseera ekyo naye waaliwo nsiko njereere ne bagamba nti ery'ettaka liriko nnyini lyo. Okutuusa lwe baatulagirira ne tugamba nti nti mugende wali ng'awo bayitawo ku municipality naye ffe twakigandawaza ne tugamba musipaali. Ne tutandikira awo okutuusa lwe twadduka ne tugenda awo ne tusamba nsika. Ekyo kyali kisagazi kaakati olwaleero kye mulaba awali ebizimbe ebyo. Ne tusamba ensiko bwe tutyo enkeera ne tugenda ne ku mawulire ne tulanga mu kiseera ekyo Taifa yali weeri ne tulanga ne mu kiseera ekyo nga bagiyita Uganda Agas ne tulanga nga tusagula abasuubuzi bonna abaaleetanga ebirime bajje baleete eno wansi, era teriyo musuubuzi yenna yali aleeta kirime yasigalayo engulu, bonna badduka ne bajja eno. Bwe tutyo ne tusamba ensiko eyo ne tutandikira awo, era okuva awo okutuusa lwe twagenda ne tutandika okuzimba wali we twagira waasookera akatale ke twayitanga aka ina mu kiseera ekyo abakamanyi nga tuyitayo ina. Eno ebweru eno gy'olaba yegaziye kaakati eyo twatikkulirangayo butikkulizi ng'emmotoka zonna otulaga bulungi kubanga omuntu amanyi ebweru yewa. Kaakati waaliwo ekiseminti kwegamba ebizimbe biri engeri ekisaawe kyaliyo eri eky'omupiira kino eky'omupiira kyo kyaliyo era ettaka lyakyo nga lyawule ku lino. Kaakati era wano wenkugamba twazimbako akatale kaaliko emidaala gyali 320. Akatalo kaali kumpi n'ekijjukizo kya St. Bali ku Ddembe. Ekijjukizo kya St. Bali ku Ddembe nakyo kyali eno okusinziira awo we twagirira we twasookerwa okusamba. Kakati ne tuzimba nga tulina emidaala 320. Emidaala egyo okugizimba twali mu ssaawa eyo tetulina ssente nga twetandika bwetandise okutuusa lwe twagenda ne tusaba City Council etuyambeko tusemberewo basembewo tusobole okubeera nga tukolera abantu awalungi. Kati okutuuka ne twabagamba batuzimbirewo n'emidaala tubasanga mpola, era okutuusa lwe baatugamba naye bassebo nti mujja kusasula ssente ze munaasasula ez'empooza. Tugamba asikugaanye tujja kusasula. Mu kiseera ekyo ne tutandika okusasula empooza yali ya siringi 300. Olwo mukayita katale ki? Twakayita kaali musipaali. Yali musipaali. Kati bw'abeera musipaali akatale ka munisipaali. Mu kiseera ekyo omwami gwe baayitanga Sserwadda ye yakulira mu butale bwonna. Sserwadda bw'ava eri okujja okulambula ettaka eryo we tugenda okusenga ng'olwo batugamba n'okuwa empooza. Kakati bwe yamujja n'alambula tugenda tusanga omusajja eyali mu kiseera ekyo nga ayokya lumonde ne muwogo. Yali waaliwo akatuba kaali awo kaali nga katuba muti munene naye nga omusajja oyo kitundu kyawa nti ogereza omuntu ali mu wino. Kakati olaba bw'oba ogenda ku St. Bali ku Ddembe ekijjukizo we kiri. Kakati ono hamu ng'ali eri. Kakati awo ewaali omuti ogwo
omutuba kakati sedda batunyanko ebijaketi oba ebikooti awo era abatandisi b'engoye nabo bwe bajja awo we baatandikira era mu kiseera ekyo emmotoka zaali zitikkulanga ebintu awo kati awo nabano ab'ebweru kubanga obutale buno bwava dda ng'eyo eringanga lugero lwa butale nti ababeera ebweru tebaggwaayo bw'ogenda okulaba bano baba bali mu katale munda ate ogenda okulaba ng'ate abalala nabo bameruse ebweru kakati era awo batandika abalala okujja okubatundira mu katale kati nga batundira eno era emmotoka gye zaatikkuliranga kati era nabo bagobwanga ssaawa 4 ne babagoba n'ebintu byabwe sitekansi era nejjanga n'ebitikka erudde ng'etikka ebintu ekyo tekisoose busoosi yawagenda akatale era wabeerawo abakunukira ne babwera ebweru kati netutabadde oli ku musajja ayo Kyalumonde kati omusajja ayo Kyalumonde oyo omwami Sserwadda kyava amubuuza nti gwe musajja gwe gwani kyava agamba nti erinnya lyange nze Owino naye abamanyi bagamba nti ali liyitibwa Owinyi naye ffe twaligandawaza ne tufuula Owino kati bwe twawulira erinnya eryo kwegamba twawulira ekintu ekipya ennyo eky'Owino ne tusaakaanya busaakaanya nti Owino kakati erinnya n'omujeregerera awo n'engeri y'okusaagasaaga erinnya ne liviira ddala awo ne tuyitawo Owino Owino mu katale k'Owino nga kekali munisipaali eri yali munisipaali kakati ne kifuuka Owino kakati ettaka awo woolaba ffe twagenda okusengawo eryo ettaka nga lya gavumenti si waliwo gamba nti oba tawuni kiraaka yajja atandika akatale oba katandikibwa gundi ffe ffennyini abasuubuzi ffe twetandikira akatale KCC oba Kampala City Council nebasolooza eyo nejja ne bajjanko empooza tujjanga kulongoosa ekibuga nejja n'ekigira ki n'ekirongoosa kakati okuva awo ebbanga eryo lyonna tuzze tutambula n'akatale era twatuuka mu maaso nga bayitiridde nnyo okututeekako amateeka bwana Sempijja mpolampola akatale ako bwe kamala okubeera nkafuuseko Owino mwe temwafaayo kuteeka biwandiiko byonna nga bafawunda nti akatale kaliko bafawunda beeka tewaliwo biwandiiko kuba mwali mumaze mukola bintu byammwe temufaayo ekintu ekyo twali tukola yaffe era tewaliwo gamba nti kubanga tuwandiike nti ono ye fawunda gundi ono Bwana Sempijja ensonga tuziwulidde yali yemu ku baatandika akatale njagala ntwaleko n'ewoono bano abajja oluvannyuma kuba golese history tumanyi tutuuse Kayonga ayingiddewo ne tannayingira mu bukulembeze gweoli ku mulembe guno gw'obukulembeze njagala otandikira awo tuli ku mbereebezi eziza akatale ko n'engeri gye kazzeemu jjajja kabaawo n'abantu okujja okukeefuga ne kafuuka kaabwe butandikidde awo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Sewalu Sulaimani Semakula Mukiibi gubwatudde ndi musuubuzi mu katale ka Sente Balu ku Ddembe kempangaliddemu emyaka kati sebo mpezezza emyaka 5 bwana Siraaje nga ndi wansi awo ogambye nti twajja kugabana kulya ssente awo sebo nze maama wange kati omugenzi Adija Namutebi yali mu katale ka Sente Balu ku Ddembe yali mukyala nga musuubuzi w'amatooke bebamu ku bakyala abaava e Nakasero abantu 705 nenze bwe yali ajja yandeetera mu lubuto kuba yafuna omulenzi we mwami Mukiibi Semakula n'amwegwaniza n'afuna olubuto lwange taata wange ogutali musango ne mu kiseera kino bonna nannyinibo yabatwala Allah tabaraka wa ta'ala. Akatale ka Sente Balu ku Ddembe ako mukadde wange bwannyonnyodde abasuubuzi ffe twaketandikirawo nga bwakulaze nti Idi Amin toyala mu kkubo n'atubuuza ebifo byali 3 nga mukadde wange bakunnyonnyodde naye kyerabiddemu twamugamba tugenda mu kitoogo gye tugenda okukolera ffe ate twagenda batawunikira ako manyi anansonyi omukadde wange bwe yatugamba toba mugenda mu kitoogo mukole eki
mugende mu kitoogo era bakadde baffe basombanga mu ssenyu ng'omuntu waali waayiwa ettaka lye kyali kitoogo nga waayiyo ettaka gwe mudaala gwe. Era olwaliro njagala abatuuliza n'abatulaba nga ne Pulezidenti Museveni mmanyi alaba purogulaamu eno kituufu kati ali kugonya nnyini emunnyonnyola ebifa mu Ssentebale ku ddembe. Akatale ka Ssentebale gavumenti eri gavumenti yonna yali ekatandiseewo, abasuubuzi be baakola ki? Era akatale ka Ssentebale kulebwana Siraje kalina enjawulo ku butale obulala, gamba ng'obuze bubeerawo nga Sawulyako nga ne Nakasero wa 1952 naye wino wa 7 nga bakadde baffe bakola ki? Kaze katambulira mu process efaanana bwetyo. Bapulezidenti bazze babeerawo, Idi Amin abaddewo, Obote akomyewo, Lutwaze nga Museveni waali nga mu Ssentebale ku ddembe omuntu afuna omudaala gwe gw'obwannannyini ogw'ensikirano. Era embeera yabeerawo ku butale buli obulala nga Sawulyako ne Nakasero nti omudaala wagukoleranga application ng'osaba musabe ne bagukuwa emyaka 3 gukolerako oba 5 bwe jaggwangako ng'okola ki? Ng'oguzaayo. Naye ekitabadde mu Ssentebale ku ddembe n'okutuusa olwaleero omwaka 1986 Pulezidenti Museveni bw'amala okugjawo bannakyemalira wano ekifo kye yasooka okukyalamu ye Ssentebale ku ddembe. Bw'akyalamu ng'agenda kukyala nga nkya yali avunaanyizibwa ku ntambula ze yalonda Nyakairima yajja ku ssaawa nga 6 n'agamba nti abo wino muli ba mukisa Yoweri Kaguta Museveni omwagala wammwe enkya agenda kukyalawa naye muteeketeeke bye mwagala okukola ki? Okumugamba. Mu kiseera ekyo abaali abakulembeze kwaliko mwami Kyambadde yali chairperson, Kyambadde kati mugenzi yali chairman w'akatale ka Ssentebale ku ddembe, ne kubeerako akowino, ne kubeerako n'abalala. Kayongo yali muvubuka atali mu bukulembeze, n'abalala baagibusuulwa, n'oyo muzeeyo yaliwo, n'ono yaliwo nga bakulembeze, n'ono muzeeyi Wilson Kityo be baali abakulembeze mu kiseera ekyo. Ne batuula mu kafubo ne bakatuteekeddwa okugamba Pulezidenti tukoye ebisooto bino n'obuwempe buno, ebyo bw'abadde alwana abadde afunayo emikwano gye. Ku mikwano gye atusakiriyo ku mikwano gye batujje mu biki? Mu bisooto bino. Alonda n'agamba mulina ekirowoozo kiki? Kirungi. Naye mubeere organized enkyokuwera saa 8 ajja kuba akoze eki? Wallahi ku 8 tegwasukkako. Omwagalo waffe Excellence Kaguta Museveni yali akoze eki? Era bwe yatuuka n'atwebaza naga sina bigambo bingi nenziza okubayozaayoza okwejjako effugabbi. N'agamba njagala ebibuuzo 3 nga byendabiwa mwawino mu department yali y'amatooke mu Lujjaawo kuba waliwo obutale bubiri, wali 3 waliwo eri mu produce mu Kakadde ne wabeerawo mu matooke wano ne mu Ngoye. Naye ekifo ekyali ekigazi kyali kya mu matooke, awo baateeka weema. Pulezidenti eyasituka okwogera Kayongo yali mujagujagu nnyo. Bwe yasituka yagamba so Excellence Yoweri Kaguta Museveni tukwebaza, tukukulisa ensiko, tukukulisa enkuba. Pulezidenti yaseka nnyo. Naga tugamba ebigambo bino biri si bingi nga bw'ogambye nti ogenda olaba wozze tuli mu bisooto enkuba ali etonye ku olwo. Ekyokubiri n'agamba olaba obuwempe obwo tuli mu buki? Mu buwempe. Pulezidenti yagamba mwagala mbakolere ki? Kayongo n'amugamba twagala ku mikwano gyo obadde olwana otusakire ku mikwano gyo bajje batujje mu biki? Mu bisooto. Abantu be yatambula nabo mu kiseera kyali Prime Minister Samusoni Kiseka, eya Town Clerk Gordon Mwesige, eyali Meya Christopher Yiga. Kiseera kyali afuluma ye Christopher Yiga. N'agamba kale ebigambo bye muŋŋambye birungi, ttiimu eno gyenze naye y'abantu 3 ngenda kugituma mu bbanga siddene, bwe naba njogedde n'emikwano gyange bajja kubabuulira. Ne tukuba engalo. Naga temulina kirako ffe tulina kirabo otujja mu bisooto. Kyeyabuuza yagamba nti emidaala gino gya Kampala City Council bajja mmwe. Kayongo yamugamba emidaala gyaffe gya bwannannyini. N'agamba nkitegedde. Yali ayogera mazima yali alinda. Yali ayogera mazima. Ati baali ku City Council yali ezisolooza ekiseera ekyo. Waliwo etteeka lyengenda okulaga wano. Mwesige kwe kugirako. Sebo etteeka lyengenda okulaga. Etteeka lya 1992 nga ligamba nti obutale bwonna obutondebwawo wadde otonde batadde ku ttaka lya jjajjaawo nti Kampala City Council nejjanga n'esoloozaawo ssente gwe neekuddizayo percentage nga nannyini ttaka bwe kyabeera emidaala gyali gyammwe. Kati emidaala gyali gyaffe ne tukkiriza nti Kampala City Council giwengayo ka Simoni olw'ensonga yeteekerateekera ekibuga n'okukirongoosa n'okujja okuyoola Kasose n'ekola ki? Twabadde tuli ebigambo bya Ssempijja yagambye nti waliwo City Council weyabawaayo akantu basolooze ne bazimba emidaala engeri gwe gye wali mu lubuto katonza okubyo tokijjukira. Sebo Kampala City Council tekwatanga yadde siringi ebibiri n'ebiwa abasuubuzi ba Ssentebale ku ddembe nti muzimbe. Kati mu kiseera ekyo twazimba nga omudaala gwa miti n'oserekako obuwempe bwo. Kampala City Council n'ebiveera. Kampala City Council nga tesobola kuwadde siringi 10 kubanga olw'ensonga bano abaali basenzewo baali bakiwagi
nga begobye kati nga tayinza kubakkiriza tokugamba nti bakulaakulanye nga waliwo obutale bubiri obwaliwo nga tekikiriza ate nga tayinza kusolooza wakyafu kubanga evunaanyizibwa weetereza naye tetuwanga kuki ffe muzeeyi akugambe mwami Kayongo ye yalumba Kampala City Council tetwalina ttooyi n'agamba tuteekeddwa okubanga tulina era yatandika okusolooza ssente mu Kampala zibe za ssente olw'obukyafu yali mwami Kayongo yatandikira ku siringi 5 mpolampola omulamu katono nolwekyo tukyali ku nsonga z'owino tutunudde obuvo n'obuddo bw'owino tujja gitambula paka bwetuuka wano tukyatunudde gyevudde kubanga abantu beebuuza bo baalijjawa ettaka lya gundi kakati tuli mu mbeera lyajja litya lyabeerawo litya mu mbeera kwe kukyaza abasuubuzi n'abamu ku baali ku bukiiko bwatandika n'abalala tujja kwatambula mpola paka tulyajuggusa eri kina kineetegesa ne pulezidenti puroguramu eno yiye nnyo ajja kutuuka tugere embeera sobola okubeera nga tukate twagala butabango tetwagala mbeera tumulamu katono ate tukomewo ku nsonga y'emu